الطلاق فكن يني أبو وليمو بطنا تفنى كجيت جيرا أتيا بتريب أبو وليمو تبصر كجيت جيرا كود دلا ينوكسو كرين وف بيوني بيوغيروا وزو سانزو مشالا أي نبي أي نوني وكيف ينتو نوني غني غنو غام قادة تلاك أتيا بانتوفو كرواشي ina obukwakulizo obulina okujjula bwekubulako kamu bwe kati nga tugigoba obukwakulizo obwe butugambisa nti kikyali kizibumu wano waffe Uganda omuntu ogaba talaka kubanga tekuli kangu naye nga olubeerera tuddingana moto yaffe egamba nti talaka si ereeta emirembe ewakaawo leka jiro uza konyo guru ugile boto ula mchana nga kutawa nyo uza natiwe emirembo jifu na nagobono ndeto umulala awo siwe jiri oyu mchana ugo wasa gwarunda mubanji emirembo mwajiri na mwajiri mwye tetenka nyamutetenka nyotereze wachamye tukenit netata utaina buhinza bukwa mchana ugo عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما ومبوكونو صحابي ايتو عبد الله بن عمر يلي متباني وا عمر بن الخطاب صابر واني بنويرا اباكوا وكمولمبي غنو يلي بادي جينيرو رضي الله عنه وارضى متباني وي عبد الله ومكو صحابه بما ينيمو يليم كوبانغا يلي مفوكا متو ناتولا نيو ماسوغا النبي ناسوما يليم نينجي yawasa omuchara nga kitawe tamanyi kati umba rwabayi seke omutaba ni kazigo jasula nga waliwa kawala koza bintu kali mujiri babu nabuzo omutaba ni chatu yani naga anawasiza owasiza ntini tia yomba nyo kubanga umba rwamafiki ya mwanyi owasiza mufamireji chifamire buweti ni buweti mwenawasiza na mga nti haa nzo mwano wangu tenza kuwasa mchara mufamire yoya gendesi mwagara sija kubikiriza nengo mvuka kubagamba yagala mchala witi panauza na wichi na agenda radhiallahu anhu wa arba mvuka na abiruza muna ashigana niwete naku umaru nadda radhiallahu anhu wa arba nga kashara wekari na mga mutabani na kugamba antia mchala simu agala tanyza kufumbi la mutabani wangenze kwenda kenchane nzala wabava mufamili jiwangamba na agenda nogo kusatu ogo kusatu ya musanga wu uti ya munyega na agende wa mkama wafe sallallahu alayhi wa sallama mutabani wu abdala ntie ya wasa masha Allah Allah mteri mubaraka na yobu ziwe na musanze munte famili jia wasamu njimanyi elimu binu nabi musomira sisima segomba sisima mwana we mkubana mchada vamu famili reyo na binamu tumia sallallahu alayhi wa sallam na gamu gendemu mpiti tibudala aibye wano abdallahu ya tuke wa mkama wafi sallallahu alayhi wa sallam na mkama afwe abaka ya mkama yunga mbibidi gonde la chitao tia yungu lako chidala ila abdallahu na manyanti muomukuru kabi ingidemu siza yu chidala naddayi waka na agubu mchara na agenda atenda binadamu na ita abdalu na mganti ategendo umuze waluo ebino kujulari uka agende ama kuru talaka ina makubuga yugeno kulachi okuyita mu naddayi na mushima na amuze waka aliokamali yu prosidi ya zizo na leza talaka hivyo Allah bile ita kusoka lala aigirize fabagendo kudawu nga byali kuba sahaba banene abenkani da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nga bwetumusoma ko obukambo bwe namanyi tena lukusa lujja mwana oyo mwala wakawo era yagamba nga mutabani we nti mugobesi mwagala nga kubanga taina buyinza bujja wawo nenga Umar ukigu bogera ko manyi gwe nga ne sheitani yali emudduka atwa nakate kya mudduka abashinya bagende Makka ku muzikiti gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulike emiryango mingi kati bagituma abanyaga basuhaba
Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, nemi lala yonna babirali baliyoko niya bashe baba bagenda kati ngafe tusumisa bahaji baba ganti chogezanga no yingira mu muzikiti no yita mu mulyango kuliko Umar ibn al-Khattab tushikulanga wado kufunwa mu muzikiti oyitanga ku mulyango ogwo neshe ko mu musarafu yasanga omushia akutira abantu be nti omugezanga ne muyita mu mulyango kuli ekigambo Umar ibn al-Khattab naga nti rahimakallahu ya Umar ash-shaytani tafirru minka hayyan wa mayyitan. Allah kusasire gwe Umar, shaytani yakudduka mu bulamu nakati wafere kya kudduka kubanga linya bunya neba nyigo kukamala tebaga kisenzo ito washi yetu hulula na iteri wala ninga tayisibwa ninga linya liliwo itasubira na kumukwa atakuwa domusi ndika lewe kumanya gogo na giyamuwa Allah itasubira kujawu mchalo yuwaka kuruwachi yali faqihu ya tegida fikihi yao sinabu yinzabu mujawu wado mutaba ni nzee mkulachi nzee muzara ni nakuwe gaida mutaba ni yonu anyambi kubanga hati yengi jari omuto utamanyi bizubi ya family ilimu ya rugi yao sizamu beleba shikanyi kwekwe kubire ndulu wa mukamawe sallallahu alayhi wa sallama na shikuatamu hata nina bishi ya muga antigeno ya muga antigondi za chichi shitata wu echo chimwe cho kubiri omvubuka we yawuliranga mukama wafa biyingidde munagira nagobo mchara nabinate gira nti omvubuka ono kavudde wano ajjate kubuka amateeka agafuga talaka nalagira ne bamuzza natula era mu hadithe eri clear nnyo kubya talaka kubanga Abdullah yajja namugana nti wabadde kona ye kiro nti namuga nti kati tokizwa muwa talaka mpaka lwali genda muhaiv waliva munga tonda muku atako vuti au lwako muwa talaka ako kwa kulizo tokirizi kwa kuwa mchala talaka nga okuwa yava muhaiv buyava mpize zipiriodize wa muku atako kumu mbele zobo fumbo mpumuwa wabu njize kwenkanachi wabu tamidwa kwenkanachi linda mpaka lwa nagenda muhaib wafamu buwati nga mazo kutukula au akaka kulizo kawo ni kako kaiti kako nziram abashari wa febo nabuli mwezi babila nembiraza weze chichara okilizi kwa kuo mchala taraka ngukufa wafamu mwezi kwe mbiraza weze chichara toba angakone imu mbiraza abufumbo nisi ngawa ya kafabati muhaivu nojuba kuna ye watu cha mwade mpaka lwali malo linda mpaka lwali malo sake malo kwetu lwaviti kuruwachi ebisele bisingo mwami omufumbo mshare wabaya kafamu mberaza wezo mweza ba mwetaga nyo kati hatetu kwa kasento cha mwetaga sebo haba fumbo mwujekuba na benzi nyo mwami omufumbo ngalina mchala wea mwechiti wagonzi ya matika Allah tabara kwa taala omuchale wagenda mu mbera za wezo mwezi aba mwetaga kati wavya mbwati aba aline nyonta jali tukaka sentu mwetaga ni muko ataku mgenti abas ufumbu wa febuko mia hila Abdullah ibn Umar mbubu kondu wa mzala Makka chitawe ya Umar ibn Khattab wa manye nyo mwirimu hila bali mwiti ye muna Abi Hurairah mbavuganyiza ye weiti yabo radiyallahu anhum jami'a wa arda niye muganti atisoko udeyo omuzze mpaka olwali genda muhaidhu waliva munga tunda muku atako awumuwera talaka akagaka kuliza akasoka akafuga at-talaq ko ino kutunda nilise joji akata itika kosika angu sosye kiri wadene munno mu byobufumbo kumacha kunyiziza no gatalaka yite bantu ufu ero boli mukatemba wo ngaba nabazanya emizanyo ti bantu ufu nakatono ile nefe fabali mfitu bagantu sanguli akwatalaka omukazi talaka 10 chikumu abiri anti luwanyiza mugangu gobi tikuli ko ne muntu ufu neji ile tumuwanga ko ne kubanga jibaita talaka
waliwo obukwakkulizo obulina okusooka okujjula, eryokegeye nti kati eyeemu. Kubanga muhadithi egeye nti muruha faliyurajiuha, uma lugamba omutabani wo omukyala amuddire bwana agenda muhaidhu nga yakagivaamu bwatyawo. Kubanga ate ne muhaidhu tebagabira mu talaka. Bwona otunulira amateeka ga talaka, sharia eraga nti olina okuwa omukyala talaka mu kaseera w'osingira okumwetaagira. Kubanga wa haidhu baba muzanyi abali mu injali, aba mu injali batasamba, siwe kuba kasabira muhaidhu timu ye batemukozesa kubanga alina injali. Abira wawo ku benchi, wabira wawo watyo alya niyetulira namu naye nga tasamba kiki kubanga alina injali. Awo tomuwerawo kubanga tomwetaaga. Kirabu enu erina okutunda omuzannyo ono mu kaseera we mwetaagira ennyo, so si nti ndaba wuyo alina mu injali kati mutunde. Wakugasiza ennyo oyina omuweera. Muhaidhu tokkirizibwa ne mu nifaasi. Nifaasi zembiri z'okuzaala nga maze okuzaala. Kubanga era omukyala baba amaze okuzaala ebiseera ebisinga atwala ebbanga ddeneko nga tannadda mu kisaawe. Katuukirwa ga nti baasi tugira tutandikako okuyiddaye nga bwali mu nankanizo ezo tuvugire wano tugende mu maaso. Twetaaga w'omwetaagira ng'akugasa omugasa, olina obwetaavu gyali n'obwetaavu bwolina gyali asobole okuba nga abumala awo. Katumale okwazina insha allahu taala. Nga tukyagenda mu maaso n'okwetegereza amateeka gano getuwangaliramu buwangaazi bwaffe, nga twetoloola buli kaseera getubaamu, nga kwetugendereza nnyo. Tulabye nga oweekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam asumisa omuvubuka ono ashab aljalil Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, amusumisa amateeka agafuga ki talaka, naye nga ate weyamusomesa ezoledde bye yalimu byennyini wakati. Waliwo ekibuuzo ekiraga nti taata wange ayinza okungamba nti mukyala mute nenzikiriza, bw'aba alina ensonga eziri gyeni wiini mu busiraamu n'omukuganira ddala nga tonnaba kumuwasa singa ensonga zaleeta nga shariya ezinaleeta abaara ezitwala nti nkulu. Ni waliwo okubanga ensonga zaawa ate mu shariya zezisembayo obunafu ng'obwavu, obutali buyigirize, tribe kakati abakigo baagazaki era kutuleetera bizibu ng'omukyala omukigo n'omusobola nga yakutandisa okumeggana. Nsonga ki sheria ziyinza okutwala nti nkulu ne bakulemesa omukyalo oba ne bagamba nti mute? Ensonga famire ezimu ziba n'emize gyazo nga zikiri okuba nti emize gino gisikirangana. Kati bayinza okuba nga balimu omuze ogw'obutambuze nga abantu bava mu famire eyo abasinga bamanyikiddwa nti batambuze. Kubanga ebiseera ebisinga omuze gw'obutambuze gusikirangana. Era bwe twali wano wiiki eziyise twakunako ku nsonga y'okuba nti byonna by'okola oyinza okuwuzaalira abaana bo okazaala bulwa, bikole n'abaana bo bwe naye oyinza obaleetera nabo emize egyo. Bwezinaba mpisa nnungi bujjumbize mu ddiini kunyiikira oyinza okuba kyobaleetera. Kubanga emize oba ebibeerawo mu bazadde bitera okubulukira mu baana. Bw'olongoosa emirimu gyo Allah n'akusiima, ayinza okussaako okusiima kwe ne kusammukira n'abaana. N'ofa n'ovawa abaana ne basigala nga beegazanya mu nsi muno lwa kusiima kwe. Ekyokulabirako omuyinza okuba mukozesa intavyu awo binankani budde buweddeko abantu tuluggaddewo ne wajja omwana agaa nzi tata wange ye Haji Gundi, naga nti oyo muwe oyo obanga kitawe ye Haji Gundi mumuwe. Kiba kitegeeza ki? Abantu abo baasima Haji oyo eneyisa egi yeeyisangamu. Ate ne waba wajja nga tayinza nakikoonako nti Haji Gundi yanzaala, kubanga wakikoonerako webamufulumiza. Kasita bakitegeera nti ava mu maka ga Haji Gundi bamufulumye. Lwaki? Abantu bamutamwa mizeegi.
byonna byetukola birina okulumba ku baana baffe, tolowooza nti bikoma ku ggwe. Bw'olongoosa Allah ayinza okusasira abaana bo olw'okulongoosaako. Bw'oyonoona Allah ayinza okussaako obusungu n'abukubako obusungu bwe ne busamukira n'abaana bo. Noofa n'ovaawo bukazi bwattu ne busajja bwattu ne butunkana edduniya eno ebiddako byonna, nga buli wakwata buli walaga yayonoona ebintu bya kampani eyo, ayonoona biri emmuka ya kampani olugivuze yagitomezza bagobye. Badde bakamuwa mu kampani ne bajja ne babbawo alimu basasipekiti ababbye. Nyebuuza lwaki nze bwe nnyingira nze byonna bibakunze? Ni oluusi bazadde bebakazaala bulwa. Nam kakati famire esobola okuba ng'erina ebizibu byayo, abakulukulu bano batera zimanya, mulimu obubbi, mulimu embeera z'obusezi, mulimu embeera z'obutemu, ejemize ekika ekyo. Waliwo abantu bafamire nga beetuga okukamala obukamazi, jjajjawo oyo yeetuga ne kitaawo oyo ne yeetuga, kati batugaaliwo n'omuzzukulu yeetuze. Ebyo ebintu olaba ng'ebyokusaaga bitira okunonooza famire. Kati bwe ziba nsonga ng'ezo bwe zityo, so si buyigirize, simanyi bwavu, simanyi kabira, ebyo nedda, ezo si nsonga nkulu mu busiraamu. Baliwo basimaganye nga kabira si yeemu, tewalina buzibu, ate kabira yeekola obufumbo. Obuyigirize si kizibu. Kati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yalina ensonga ze ku famire mutabani we yali awasizza, ng'azimanyi ku famire eyo mu jahiriya ng'obusiraamu tebunnajja, ng'atiira kubanga omuzadde alina okwagaliza abaana be ebirungi n'abazzukulu. Abasajja nga bano balina nga obuvunaanyizibwa, mutabani wange awasizzaawo nti abaana banaazaala bazzukulu bange, ensi bagenda kubanga ensi si nyangu. Niwo ni wafa osanga n'omuntu nga tasabiranga ku mwana w'edduwa neegi yasaba kimu bugagga nga biwedde, mwana tamusabirangako wala mukingize sheitan, Allah muteremu baraka mu duniya eno enzibu, gwe kenyini ogimanyi enzibu gy'oyise omanyiyo tuuka awo si wangu, oyise muzitanuulu mu bizibu. Bwekubamu ekifaananyi gy'oyise n'otunulira abaana baabo tosala bawa dduwa, bamu akafaananyi gy'oyise kati okutuuka awo, ebifunfugu funfugu enjazi byonna mwoyise omu maggwa. Kale hadithi eno eya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma jamia erimu ebigambo ebikulu ebifuga talaka n'okulagania alina obuyinza ku talaka. Ne mukama waffe teyagamba teyagoba bugobi muwala, wabula yamugamba bugambi kyagenda otugondera tatawo byasabye ebigondere. Tulifena olwo ne kesu endala ya Ibrahimu alayhi salam ne mutabani we Ismail alayhi salam, emu ku zikesu ezisasinze okuba nga tuzoogera zeewunzise, kubanga tata omwana ono Ibrahimu alayhi salam okumusala yali mufumbo ala asahu l aqwal, ku kigambo ekisembayo okuba nga kye kituufu. So si nti myaka mukaaga nga bwe tusoma yajja okumulaba okusooka yasanga taliwo ng'agenze kusuubula naye nga mufumbo, n'asangawo omukyala talina mpisa atazibira byama, alaba omusajja mukadde envi n'enviiri enzirugavu byetobese mu mutwe n'enkanyanya n'okuguba mu ddungu mwayise okuva eri Palestine, kati omuwala omutwala alaba bulabi nga yeenyinyalwa, tamanyi nti ali ku nnabbi wa Allah mulamba, ate si ekyo kyokka yeesezaalawo azaala bba. Yayimirira eri mu mulyango, muzeeyi tukuyambe muki? N'abuuza bye yabuuza naye byonna n'abyogera. Obulamu obusanga muti tulina ebizibu bingi wano ffe, bula tetufuna kyakulya, nobula buli kyama kyonna n'akyogera, akasente tetukafuna, tusula oluusi enjala. Naye ati omwami ono nabbi Ibrahimu alayhi salam yalekawo obulesiika meseji kalaga mutabani we nti omukyalo oyo wandibadde omutata kusaana lwakuba kaali mu njogera ya bwannabbi. Emugamba nti balwadda mugambe nti omuzeeyi yazzeeko wano n'akugamba ekakutawanya dalasa, waliwo omuzeeyi yazzeeko n'akugamba nti okyuse omuziziko gw'omwango ogwo.
era ye nga nabbi Ismaili yali nabbi omulambo wa Allah yategeera nti yadde ategeeza n'omugobe nga kitaawe amulabyemu emize gitajja kusobola kuba nti afumbira nabbi wa Allah omulamba era yamugoberawo naye si mugoba layivu oba mutabani waawadde agenze Dubai guno ogende waka n'osangawo embeera etali nungi n'okwata mukama mwana wo n'omwatalaka n'agende waba aha talaka ayina obuyinza kuyoyowoyo kennyini nanyini mukyala ava ebbali kabeimaamu tebaimaamu baimaamu bannange omusiraamu ajja n'akuyisamu embeera gyalina eka ne mukyala oga nti ng'olina obugumiikiriza oyo kyamukozesa nzimba gwe mba namutadda eyo nsobi egimu ku mirimu gya imaamu al islah baina al ithnaini okulongoosa wakati w'abantu ababiri abafunye obutakkaanya so si kuleeta al adawata wal bagoba okuleeta obulabe ng'ono aduyiwa ono n'okunyiigagana obongeramu obusungu mu mbeera zonna newe ziba siza bufumbo gwe imaamu singa oli ajja nagamba nti haji gundi oyo namuwa dvd banga makanika wa zirediyo nintulayo dvd yange agikanike ntiyagizza kati myaka ebiri ekamugamba nti obula haju alaika ayina emize emibi kubanga olwo nolera nomula yalupa wano tv olwo ate ono omwongera munyiika bunyiisi kunyiiga oyinza okubanga ogwonnako bira byali baleese emisango emirala tugigamba ono kubanga ati abadde akyamanja ka dvd ka mitwalo kumi agenda kuwulira nti ate nankani waliwo tv ya mitwalo kinaana kakadde yagati bana nga nafadde omusajja mubi bw'atyo imamu atakoze gugwe kulongoosa kugamba kwono yeddeko gundi yono wabanga omutuuseko ye kennyini mukube emisumaali waliwo yandoopera tv waliwo yalupa dvd waliwo wapaasi oba tusobola mulimu guveemu naye ateleka kugenda kugamba nabakuloopedde nti ogolaba alina emisango mingi ewange egyobulyazaamaanya oba oleeta obulabe era ono obulabe bwabadde amuyinako nga mubanja ka dvd ke keyatwala akanike womugambira ebyo agenda okuvaawo nga atayimuzinze obusungu n'obulabe baba mulinako imaamu abafumbo bagala kwawukana bazze gy'oli gwe siggubaawula gwe kubirira kubirira ogattegatte olimbirire balimbelimbe ne bwe kiba kimaze okuggwa nga balina kwawukana basomere mateeka gabifuga amateeka gafuga okwawukana gw'omwami gwolina okutuukiriza geegano osome amateeka gafuga okwawukana gw'omukyala gwolina okutuukiriza geegano so si mupikaapika yinga olina obugumiikiriza oyo kyamukozesa ki kubanga oyinza obyogera bwotyo allah fe yatonda tuli basobya n'amuta enkya nojja omutwala agenda kulowooza ki asobola omumuta noweeta emyezi esatu n'olira nga omwegombi nogana ndaba newoli yavayo kamwetwalira ono omuvuka lwagira wa tita namutwaliranga emisango gyange ngamba kimu kuta mukazi kumbe so nga olusi kiyinza okuba tekyaliwo kyajja luvannyuma talaka eri mikono gya mwami tugendeko mubibuuzo bino bibiri bisatu abantu bangi basaba ebibuuzo nebina kubanga biwandiike ekimala obiwandiika tufune olunaku tubiddemu bw'olonda omukono wali wasuka nanyumya sentensi nanyumya kiswa namba eri ekukyale waabo naye ogenda okugirabwo oti nga yadde abuuza akabuuzo katonda nnyo bwe kati naye nga asuse kwetoolola bw'ati omukyala ali mu edda eyattalaka akkirizibwa okukola hijja ne mwami we tetulina kutandika kwogera ku idda naye kisinzira ekika kya idda kubanga idda za bika bibiri waliwo idda gyatuula nga tagenda kuddira newabawo idda gyatuula nga ajja kuddira idda yonna gyatuula ng'ali mumakaago akkirizibwa kubanga aba akyali mukyalawo waliwo idda gyatatuulira mumakaago ng'alina kuba waabwe eyo takkirizibwa kubanga aba takyali mukyalawo yeyokusatu talaka eyokusatu nezineso era kiraga nti aba akyali mukyalawo musula ku kitanda kimu nga allah aga nti askinuhunna min haithu sakantum min wujidikum wala tudaruhunna litudayiqu alayhinna musule mu kisulo kyemwali musulamu luli ng'omukwano gukyaliwo embeera nga bwe mwebakanga luli mu mbeera z'omukwano talaka bwemala okubaawo ze mulina okwebakamu kati obanga hijja ezze nga mukyali mu mbeera efaanagana bweti oyo aba mukyalawo
akusikira singa oba ofudde singa bakyali muyidde awo n'ojyofa aba mukyala weera asika oba singa ye yaafa nawe omusikira era okakatibwako nafaka okumuliisa omunywesa kubanga mukyalawo obbimuwanga wabimuwanganga omukwano weeguli naye talaka eyokusatu ebyo byonna ate bino bikyukamu tiriwo kisulo aidda ebawaabwe singa ofiirawo wakati mu aidda tasika takkirizibwa kusula naawe mu nnyumba kubanga si mukyalawo era singa oba ofudde takusikira kubanga sitolinawe omuyita era tukakatibwako okumulabirira ng'eddwaliro n'okulya n'okwambala osobola omumuliisa n'omunywesa nga bwe oyinza okuyamba omuntu wa bulijjo so si nti kiri wajibu kakatako naye tujja bbira nnamya bulungi nga tuuse mu baabula edda ebbanga omukyala lyatuula okuggalawo obufumbo obukadde nga yeteekateeka edda kitegeeza ku bbanga eryatuula ng'amaliza obufumbo obukadde yeteeketeeka agende mu bupya kibaita edda ono kyaddabuuza akkirizibwa okukola naye hijja ng'ali mu mbeera ze za edda singa baalimu edda zino ezisookerwako naye ate eryenda atakkirizibwa eyokusatu kubanga aba takyali mukyala we tasula naye tabeera naye era tamukakatako kuba nti amuliisa onabuuza byakweyambulula tujja tuukayo mu ebimu bibuuzo biri mu maaso eno edda eri mu maaso n'okweyambulula okweyambulula nakuku n'amateeka tujja kugasoma kubanga ti kino ky'obuuziza kyetaga okunnyonnyolamu ku mbeera z'amateeka agafuga al holo okweyambulula abakyala bangi obasanga omusajja nze yantama musaba talaka agiganidde aganye okumpa talaka nze esinza ebiyisa bye byantama nga tamanyi nti waliwo window 2 yamanyi window egi talaka ye nga ye yakoowa omwami akyaya kubanga okweyambula kitegeeza nti omukyala akooye omwami akyayagala ate talaka omwami aba akooye ngaomukyala akyayagala kati abakyala baffe abasinga omusanga ali awo namusaba talaka n'abeera omwaka ne gugwa wali n'omulala mukyasaba musajja talaka yaki nga waliwo awindo endala akawindo okuyinza okufulumiramu akalala butamanya betona tutuse mu maaso holou ke kawindo omuntu ajja kutigumeza muwala wa bende nga gulowoozanga olwokuba gwoyina talaka naye ayinayo waalina okukola ki wajja okuleetera nankani agende nti kakati haaji obufumbo bukomye awo era nako kaliko edda kaliko amateeka gakafuga kuliko obukakuliza obulina okujjula so si kukyabukikumakya n'azingako ebye n'agenda sekauma olubasika jangu wano subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi.